mwabale kwe kumila kumukutu kwa Ugandan lifestyle the number zili ya wansi goe na agaro kujanje wabrede wa ulcers, pressure, sukari amanya agari bivuka na msaji ya kusaji isengete mita ambula kwa mchili ya abo atina uwele wabuguanga lija kuwele nga likutuluka ku kati wali uwa mwami Hussein Kamia ununu nageze maso no kuwele nga alwana gana nabaserikale bagezako okumukwata oluvannyuma lw'omusango mu kibanda kya sinema ekimu. Ono emisango egigenze maaso n'okubeera nga gimukwasa kwe kuli obubbi, obufere n'emirala. Nti ono yasitula obunyama n'obuzito, situla obuzito ne bumuleetera obunyama n'alowooza nti ensi ye era nti asanga abantu n'ababbako ebyabwe ali wamala n'abagamba munankola ki n'enganga oba onsobola. Kati munnange polisi okuvaawo eweyogerere eno nno ng'ekulemberwamu George Wire tumusiime bagenze maaso n'okuba nga bajja okumuyoola obwedda buli amwetantala nga gwasawuka eri gwakasuka gwanyweza munnange okakkananga abalala beeyongeddeko abasirikale ne bajja baweze munaana n'engoloza balina gye bamutwala. Jukira omuntu ono baba balina mutwalira waggulu kati ono yabadde yeebase wansi nga tayagala kuvaawo ajja gwanyweza amagulu amugamba tolina gy'ontwala tojja kuntwala. Era munnange bamusinziza amaanyi okakkana nga bamusitudde era ne bamutwala. Naye mu kumutwala basoose kuleeta basirikale balala kwe kumumala amaanyi naye nga ono baludde nga bamunoonyerezaako ebimukwatako okuli ekitongole ekya diso ne kitongole ekirala ekimanyikiddwa nga ekya CID kakana nga bakitegedde era ne bamutwala. Abantu bangi badde basaakanya nga bagamba mumuleke ala nga bamugamba mumutwale kubanga asusse otumalako emirembe. Kale ebyabadde eweyogerere bwe tugendeko e Busoga mu disitulikiti y'e Mayuge nonno abaana 83 be basangiddwa mu kiyumba nga nno kitebeezebwa okuba nti babadde bagendako kusima. Ku bano kubaddeko abawala 83 abasigadde nga balenzi era nga baneeno kigambibwa okuba nti omukyala amanyikiddwa nga Namugenyi Justin yabadde nga abasaba abazadde baabwe nga bagamba nti musasule ssente ngenda funa abazira kisa bawerere abaana bamwe. Ekintu kino takibaddeemu yekka, abaddemu ne Hakim Chimbowa kosa ne Musa Kirevu. Munnange bana abazadde babadde bawaayo wakati w'emitwalo 3-5 n'okudda bakulu kisinziira ku buyambi bw'oba oyagala era nga bagamba nti in return bajja funa obukadde 5 ku bukadde 2. So wakati awo mu kubakuŋŋaanyamu akasente abaana nga batwala mu kubatwala gy'abakuumira bano nga tebali wakati okusoma kadde kuzzeemu okusoma nga balinze abaana baabwe munnange bagende mu maaso n'okubeera nga babazza ku masomero baakanye kulinda nga tebalina kebalaba naye apoliisi bwetyo nesobola okubeera nga bagombamu obwala bannyonnyole abaana be bakuŋŋaanya baadde babatwala wa baadde babakusaba bazzaawa then bongera okugatta ku fayiro balabe emisango gye balina okuteeka kwabo basatu Justin Namugenyi Hakim Chimbowa ne Musa Kirevu bibaddeyo Mayuge nze Ssegamuushi.